Mama Din Sereko. Yakuba diru ye ne kwatayo. Yalumba Museveni na mugamba kiriza gana Bobi Wine akusinga amanyi fizikutaka okana ye ye na mulimba na mugamba gava ku social media ne bamusimba omutemu agwe Museveni omukula bilioni omusanvu obo ino kubanga kyo muganda kati Muhammad Nsereko banga lyo na wangalide mukuba diru bwajifuna na amanya nam kwange ya data proposal na muganga enda kunganya abana bonna ba TikTok abani nga Bobi Wine wayogera ekintu bamwe encounteringa either mu bulimbo bamuchi kyekiche twali ko ntalo mwali mune kabata yatandikira ko tegede polo so mbadde njagala gamba bana Uganda Bobi Wine tazanya film etu Bobi Wine tasora kurisikinga bulamu bwe fulufiga agamba nti eri film kakundiri anti kati labayo wetuogerako the presidential advisor oyo busirwe bumutawanya rwasongemu bwalwalo musujja obabu afuna ekiwundu kukuguru lwachi bamukube mpiso ku kabina kubanga waliwo ebife bitekeddo okolebwa ke kati ekyo full figure tachimanyi rwansonga full figure gogomanyi yali ngeringa bamwebakako full figure ngatunda bugundi full figure gogomanyi full figure baira we katika nsoye kunyenyele full figure go to many teba kulimba ngo yo mukazi yatuka ngateli amwebakako ngayo era chovola akaka akavuka ka simple ke oba yali mchafu chafu katu kati chen kunyenyele niere ensu ensu akakana ka simple ke byaddala wakubanga kali kanaku ngakakubeli ndoza buroka kati omvu omuwalo ono oyo full figure ndoza akalimba limbanga naye yakaitaka ko bitundu byako bya chama era ebyaddala luno olubuto lwabe nokuyinga sawa demo akuwa babere munyani akwayagala fiye wano ndozengeri je kali bachita batya nechikwata yo kubanga kana katambuzanga bigere okuve mawanda eraze ne unya full figure akana koleso kukola ke byambyone ne kamalo kutu yani akachiro kiramba notaka wayo nku mbiri kutambula kudda kundi kawanda kati yakakosanga chimukozesa kati akana ndowozanga yali amanyi menopause yazingira mudda kati kumbe akana kamukubye penalty kati akana kale no kugira bwe kati ngakana kamuzeti ee obwana bwa buzibu kwanga akana kitekegana kali kakubika bloka katambuza bigere okuvema gomanyo kuveka wanda no tukeka gomanyo kati omwana koka mulaba kodi omwana koka mulaba kodi simple ke kati kankubuli teba kulimba noti omusajja go baba amatino ya yazala mu fulupiga musajja choyo natava nayo mbwa asiba wali ku kitanda natava nayo simple ke gwa kugamba simple ke nanyini mwana Fever Uganda Limited. Company yakakasibwa government okutwala abantu ebweru yetaaga abalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi. Ngaba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulanga emisaala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo. Eri abo be batwala ebweru okumanya ebisingawo kuba ku nnamba. Noti 764, emu 74, 52 musanvu oba noti 74 noti, 672, 68. Basange offices zaabwe ekitende ku mwenda Entebbe Road. Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri ku esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa gwo guno nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano. Online business. Kolera awakawo oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okolera ku mutimbagano. Tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako weebali okuyisa mitendera gyonna. Okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 214 3563. Kolera ku mutimbagano ne babinojjo. Okay, tukwanirizaako nyina gy'osinzira okubate ng'otulaba mu nsi ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo gyentegeeza ane musawe ezenjawulo kasibe tino muli bulungi kasibe tino ebintu bitambula ddala bunyiga tusubira okwata bitambula nafe gye tuli tugeza kukubata tukwaza tugeza kukwata tupambana tugeza kukubata nga tupatana ng'omulimu katonda gwe yatutondera okubata nga tukola mu kaseera akatuufu
nemu time nemu mumbera yenne entufu batukiriza anti buli kimu kye tukola saawe yenne tetuna kye twetuma yateka teka ndi unaku bweruti esaa bwezi ti tulitula ko wano ngatwambadde bwetuti etubako bye tudiscussinga era the event wetu ja kubatengeja eberewo mungeri emobendala esaa kituli wano nze kakalam de answer ninaka wisdom official kumukutu gwe gumose kwa tengo munonya ako kumukutu gwe ye CEO ye director ye manager ye producer ye bulishim era obo suwinga osuwinga ono ye kai wisdom no suwinga kai wisdom official ayate kate kirungi ninao muogeze omukulembeze mukama wange Remy bobo jo jampo la pola okwa osoro kugwa mbikopo anyway no mukutu gwe gumoga iganda byogere tutere okubula abulako njalo okubuza ako kubaganda bange ba waliwo mchala mita Rina Case nembuza ku banji byengeza ako kwatenga ndalega obuddeyo ozuse muganda wange utufuna yo mwaganya tujja ne tuwaya waya muko naye ate nange embeba zo butakuwa okubera nga nze ngwaki bwatukira lwaki kano sika kuteka kaye yo kubanga nze njja kwogera eddoboozi lyange ligire sate Remy sero kanyige wano waggulu nyiga wano waggulu tumekuta wana Remy wana ayogera awulikike teka wa awo ha tuyingize oba ababerawo abalinda kuba nango olusi nange mwenyini nsobola okwerabira okwerinda naye mwamwerinda muninda wendabikako ne mujja mwe balinyi mwe balire ddala weekend ewedde twabaddeko ku National Park nenge anebugako labaganda banga batutte walako sawa ngezi satu maize nze mbabulira amazima omuntu apita mu bbaala n'antwala mu kivulu antwale yasinga katalambi you know because never know because kai towe wala kochimu just you know because ne wankwadde uli yasinga olya bali basingide buli wanda be mitinga jide mabega ngamba ya bas buli kimu kidde mabega naye mbono oli muzi mulungi Remy ndambi naye ali side za wano twali naye nnyo mu mukolo gutwakamaliza juzaawo ogwa omukulembeze wa National Unity Platform mkulu amaidwa nga Robert Chagwanyi Ssentamu Bobi Wine boyajja kwa ntuchalira Secretary General netubira ne loop mkulu amanyidwa nga Joel Senyonyi netubira ne Honorable Kayomba Solo Minister w'ekisikirize wa ebyemizannyo ne umwami oyo wa LC51 ya LC5 the youngest yangamba muyali angoberera nnyo naye bwaso komulaba nawe nkubuziza konyo kasiweti mwatuka bulungi nobati ku myaka 2 mwesa nayingira oluzungu lwa Paul mukulu ntambi ono sebo tukwebaza olwo mukulu okugwa bulungi n'enteekateeka zonna nga bwe zaali n'ekibiina nga bwe kyakola kuviira ddala ku nakato n'abakulembeze bonna nga bebajja babeera mukulu waswa wa security dodo bonna mwebale nnyo mwebalire ddala senga wange Joyce na buli omu mwebale nnyo mwebalire ddala mu kiti ekyo ojja tuyisaayisaamu nga omukulu we gwali akatono naye njogedde nnyo nkyongeddeko mukulu kayika asooka atubuuzeeko nawo wotubuuzaako olonda otandika butandisi ng'omukolo wegwaggwa na buli kimu kye mwagezaako kubata mutuukako okay abatulaba ku Uganda byogere Kai Wisdom Official of course mbalamusizaako mutugumiikirizaako eno gye tudi kubanga tubeerawo tujja wano ne twesanga meeting point ne tugaka tukole byonna ebiba bigenze bulungi mbigumiikiriza tusobola oku of course tukijja kubaawo batusobola okubaako mu nyumba gye tutudde ne tulikodingireyo naye bitama ne tugaka tujje wano tigundi oliridda ne tujja ku paaka ya fen ne tukwata you know tubeerawo okwogera ensonga newankubadde tetukyayogera buli lunaku tujja kwogera tukyali bannayuganda uganda ekyatukwatako mbalamusizaako ne baheeta
abadde ne batu discussinga abagala okulaba nga tugwa munna kakala munne kankubule tutumiranka abantu waliwo omuntu abuli essanyu nga katayagalo yambale jacket yenu ate mulimu kaki anedde mwekali jacket ojambalire Uganda solo jigulo omuntu alogumu naye kati kati wane kati nze ntegeera kikisegeeza kati ali Uganda solo butakitegeera naye abali wane Bulaya buba kimanyi kwa wakati wanoria alaba hafu ya haka boda boda ili mjaketi eno nashitekena wakwa mwane haka jatu utakati ya jaketi eno kutuwa kendo ujika tuwa kendo gule nkofira chituwa na tuwe nkofira dola sinana nenga na ye tulikuchi watu na yamba zimako galibuweka awasi mpiranti nzi nja kuwira ano nyambale mizina uroku wana wakadja awweli imba nzi ninako mganda wange twali twagendanga ewaffe mu kyalo nga ngamba nze saagala kuvuga motoka najja kuŋŋamba bikikoze n'engoye nga bwayambala agala kwambala ekitogi ekikoze bwekitiga my friend nga yatyabewa nemuga ku kyalo sibe bajja mukola biki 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 mubagala nnyo okulaba abantu abali mu mbeera ye nemuga oyo eyantuusa awo sigina kye ngenda kuweeka kintu kyonna kyonna kankole kye nsobola okukola mu tayimu yange entuufu kakalamu kati kankubuulira ekinkimu nze kankuwa ekizampu nze bwe nalaba maama wange nga bamuziika neewuunya nali simanyi nti maama wange asobola okufa kati gwana namulaba ng'omuntu atasobola kufa nga natunulanga ekisenge kye kuba yajjanga n'akibeeramu nindabanga buli omu yatandika nokitya nyina kye ndeeta bwe nalabye kati geza muzeeyi waffe tamale nga bamuziika nga tebasala na muziika na nnyundo ewodde kwegamba nebye yagamba osimotegeera nti nno byaddala nentegeera nti byaddala tu nentegeera nti kuno ku nsi olina kweyagala kikyoli kakalamu emya fakiti nti nno ffe abamu tutambudde katonda atuyambe ne tutambulako oli naabe Uganda n'akujereka ye kabeera eyo naye kati ne kino kyennyino this is what we have kubanga bali baba tuziika tituli banaki nekino kyetwenjoyi nze let us have bayibuli egamba we enjoy life to the fullest eyo katonda gy'abatuwadde okitegeera so mwena tubalamusizza naye mujje ng'amawulire amatuufu ku bantu abatuufu oli waagambanga nti kakalaamu ali kino nekino goberera kakalaamu olabe kikituufu abantu bangi nnyo amanyi wayogera ku wisdom wayogera ku remi oba kakalaamu wafuna likes kati fe time level naye kwetwatuuka we don't urge you to win abantu bagambe nti ebimu bye balwanirya wabikola dda tebanyiige oba banyiiga banyiigize nze sisobola kumwepikira oyo amazima kandi bagamba amazima gana ku myaka gyakaye nebyayina oba yabikola atya yabikola atya naye twetuli wano bangi tubirwanira okubituuka nze nakugamba nakikugamba nadda kati nzeaaamba asula ku street ebikwama byayina byeyalekera Kampala bantu banyo wano babinoonya obbikolaki nze wamba sikulinaako buzibu era wenkulaba ngoddeeri abantu mbaga omusajja mumuleko oyo kubanga abamu bye banoonya yabikola dda mu myaka gye gemazima ate abadde obulamu bwagezezaako obuteekamu ebintu byebisinga agezezaako kubiraga abantu sakirize kwegamba IGG atandika omunoonyerezaakoono kati alinganga ijukiza omusajja omubaire kancyogere kumanye ebintu byebaza katonda nze kati kankuwa ekyokulabirako ffe tukuze walaba bobo nti agamba n'agamba kaye olijjali wange tuvudde wala estatement ogiraba ekintu ekyo nalabye omusajja ng'ayogera ku famire ya bobo wine omusajja gwe bayita bugingo mukulembeze ogenda kwogera byogera bikulu nnyo nalabye bugingo mwe bannange mwe temwalaba bugingo kugwe kyobadde oyogera ndi appreciate by the way kakalaamu kubanga woyogera maybe we can inspire some people okiwulira ekintu ekyo nakapuresure ako bakakuggyeko nalabye yes nze kati nalabye bugingo ng'agamba tifamire ya Bobi Wine teri atazimbye baze ne bafuna ssente bakoze batya ne nalaba bugingo ng'asula mu kanisa ya Serwadda nalaba bugingo ng'asula mu muziga ekazo nga nze nzimba nze nagenda ekazo kuzimba nyumba z'abakozi wange basula ng'asula muziko kubanga yali andaba nga kuimpakti nga nze Serwadda yampako programu muyambe muleetere ng'abayimbi kanenda bagaine nga musumba osula wano ng'asula
ngomukazi we munene nenga kazigo kitali kichamu kati nangambe ne nemuga mune katonda nyambe ndi mukujira wano ntekewa abana abanyamba ko kuchino ne kino and that was it ositegele chintu echo bujingo nasula ko mu kanisa Victory Church mundeba omusaji ya muyambo musuza serwada yavumo musaji okumala miaka ejo bujingo mufura pastor bali baganya bakadebe kanisa ne serwada na agamba era ne bagamba serwada na uri ekigambo ku mchacha abanokole ne bagamba amufudde musumba kubanga either bagata mmemsu serwada java wali enyaba mwanga bwe batyo kati abantu mu Victory bayomba nnyo nga gaite bamutegeera tebamanyi byafaayo bye Ochulia, namvumire miaka emeka. Ni hapa abamu abamanyi family ya Bob Wayne. Tusoke tulage Bob Wayne. Bananga nze nara Banjo Man. Banjo Man yanneunyisa lumwe nkuba yatonye. Banjo Man. Nga tuli twali tugenze ku studio ba Bob Wayne yajina oba Said ki Banjo Man nga yateze omwaranga kukirya bwe guti. Oba kadeya akakola atya oba yamanya nti eno waliyo omusenyu. Gugen enkuba egenda okukera nga Banjo Man alimu indo zajja burubalo ngaga. Mumwarao obwo musenyi tugenda kubanga fa bagira bwe bate bisoto nga Banjo Man ayongeddeko line tuli kufulati Banjo Man ekizimbe kinamula bayongera ko katizimbe wo kiraba osorogamba kizimbide munaku satu niya kizimbire emyaka nze mu family ya Bob Wayne Banjo Man oba na irini kayemba kayemba aba abana kale tia man fetu mumanyi niya aba abana nze mbe unyengeri jibakoze nga tatusubira ntwali yingira mbyo ofuzi kale aba tia man Chairman ngo jeko nyanze muita chairman tiyali chairman. Ne nyanze bamuita chairman na rwa kubanga ina sente nga mukozi. Kati bulebo musajja nga niyo nzimana bujingo. Yali yegana ne linyo manyizo mukubaso kugamba bantu nti bujingo niyo nzimana. Kwana naba ku Victory nga bachimuita ebya niyo nzimana. Ngo chali munako ebintu tobyegana. Ee nga muita niyo nzimana jukiranze bande tanga substitute ku Impact FM. Kumuyamba era musumba ngamba nyamba ako of course he couldn't pay me. Kakati Ninga nda musaja muita niyo nzimana. Kati chinga gashumba bamuitanga kasumba. Munze natani ko mumanya ngamuita kasumba eh. Yeah. Kati ndabo musaje yasuzibwanga mu church. Ndabo musaje yali omunako. Nete kabaka kodiyo kubane neti yabulwa yasoka kuyega. Ayogera kati kakala mulabayo. Fe mama wa fe bazadde ba fe bali bagula mu byalo. Nga mama wa Bob Wayne ajagula kamocha. E kamocha ebintu bibiri abagagga baberanga apa mwabaddugavu waberanga abazungu ngomuddugavu alina sente alina kugulawo kamoche watandikirwawo kubanga abazungu baberanga eriwa kololo kati nga mwabaddugavu balina ku sente mwe mugula wantu awo kati kakalamu mama wa Bob Wayne abapenga bagula mu byalo ye yafuna amagezi ya amagezi nagulawo kikyengeza ko gamba njagala abantu bana Uganda family zino ziba inspiring ogambe kikyengigira ku family ya Bob Wayne babadde bak enyumba ya nyanzi kakala musimanya oba yali akutute nyanzi yantu alaba gwali mwaka ki nze nendo za theater ngazimba azimbido emyaka ya nyanzi yamenye wantu nagamba ayagala helicopter gwe kukizimbe ne ngambo musajja oba mulalu tuli ku musajja nga kati edia we kati katudde ku edia we wamujja ko de interview kakala kamade kamaliza kanokoka labe musajja kamaliza kanokoka nemeku waba labe musajja edia we edia wawo wagula yatunulira lyo lusozi nga lwaka baka na gamba yagala gula wano yasoka gula ka plot yaka nkaita wano yagenda agula abantu paka ku topu lwa lusozi edia we ne edia we gwe bujingo gwe pankira ko bujingo waliyo kyasula mu kanisa za balokole nga edia we ali mu America ina studio edia ba mutwale bulaya mu Netherlands ula kanaka ba mutwale bulaya mu Netherlands edia we nga edia we nga student kati tuli ko family enti ba mututenga takola mu government edia we nga student Netherlands edia we na asoma ati na atasoma bya sound sound engineering nagena mu America nga sound engineer gwe bujinge yave wa mweni onzimane yegana nayo ngosula mu kansa za balokole eyo family ejogerega bas so tugenda suka wao ndachika ona ndozo stegede zigenze wati tulaje twagala tuka kumulamwa tugende mirembe otubuzaako ki eche atukibwako ku lunaku lwetwali n'omukulembeze wano na biki bitusubira okubate nga bijja mu maaso awo abanda bana abampuliriza singa mwogezi wa nopu wano naye oli mu kiti ekyo olwa mukolo ogwo kubanga wali musale nnyo ne meeting ino za jetwafuna ya
I'm not going to be able to get a meeting. Maybe Vegas can be Vegas. Avanda and Avampuriza, Erinya, Remy in Tambi, District Registrar wa Kampala District. Yes, sir. Kaicha badayo gerako, eva densonga unkuru. Kubanga bo tunula, toina ngeri joy. Toina ngeri josola kuogera. Kubia bufuzi oba ku entertainment habu ya Kampala oba ya Uganda no erinya Bobby Wine neri gano kubula mu oba family era mas era walabiye no kulaba ntino omwana ono yakoze ko yatekedwa nga no kubera muganda wa Bobby Wine nago nacho kiringanga ekigezo mu bulamu bwo oba mu kalia ye so nga nzira kumulamwa President yatuuka. Naye yatuuka mu ssanyu n'emizira n'atalaga. Tuziyite state. N'atalaga amasaza. Amasaza ag'enjawulo wano mu Canada. Nti naye wonna we yayita essanyu lyali jjereere. Waliyo ku airport okusookera ddala mwatukola bulungi. Abakulembeze baffe mwenna ab'ekibiina kya NUP tutwala okubeebaza obugenyi bwe mwajja mu ssaza lya Ssaabasajja naddala erye Toronto fe wetuwangaalira mwatukola bulungi kubanga zaali ssaawa 10 SG Secretary General Omwami Lewis Lubongoya ne loopu waffe envumulo atalya mu bigambo bye ne bayingirawo. Yes, ne tuzako bodyguard. Ola ntambule yo. Bodyguard no bat na ingirawo. Tuba tuliawo. Advanced team ate awonga nkusembezako omwami Sejemba Martini L5wa mpiji ye yasoka. Ntini case wabawo. Waliwo enkola eriwo mu bugenderevu spyism gavumenti ye Uganda era erinamu waneeno byeteekamu ne balinda obudde pulezidenti bw'agenda okutuuka kati bwe balaba abasooka ne balowooza nti akoze eki naye enkola era ekikesi pulezidenti ye yasembayo nga bwe mwamulaba. Okay, awo wenyininyini zaali sawanga nya ez'okumakya wano. Exactly. Nina omukyala ali mu Germany atera nnyo okumpeeza ODM mpavu dakiikanga 14-13 kati ku olwo njirabanga messages ze ku simu tata ninga era agenda kuddamu agala nnyo gundi principal era ebiseera ebisinga akunyonyolola abagundi ono yalya nono kati abimbulya nebimbuliranga mu butuufu ate nno baba boogera bituufu abinyonyodde kati ku olwo nga mpeereza audio yali nfundafunda ku luno dakiika nnya papa webase oba otunula nempulira ne aha oli okimanye nti omukulembeze amukubye amasasi ebulindo naye nga naye ono ali ejjamani nkugambye ntiwemu ali ejjamani bino kinyoyogera abijjawa kuno si kwerogoza ebiseera bisinga nze wendaba ekintu nga kize ku social media soka nenziruka nendaba media houses ezimu zenneesiga e Kampala mweziba nga ziposti nze then nsobola okikola ki okiteebereza weba okikakasa so mbandyawo nga bampeereza bu vidiyo obulala mbandyawo nga omukutu gwa nupu gwawano nga gutandisa okuweereza obutambi ebintu ebyenjawulo nga bagamba nti omukulembeze bamukubye amasasi mu magulu muganda wange naddamu okuteeka erinnya Bobby Wine mu Google BBC, Al Jazeera, CNN, akuna biki? Byonna byonna. Nga byonna byogera ku kimu, Ugandan opposition leader, shoot in the leg. Ngamba, oh my God, kyekigenda mu maaso. So, ku byowulira na biki ebigenda mu maaso. Omukulembeze ali mu state ki, eri bannakanada abali eno,
abamulabako omulundi gwabo boli awo gwakasemba gwa kati abayine kifananye chenja ulo naba abawulira obuulizi ebigenda maso woyogera ekiye Uganda kye kigenda maso ali mu mbeera ki era kye kyatukawo neyanza nyo mukisogo naye nga nchadda walieri kansoke nebazi bafutu soja bonna abali ku mukolo gulieri nga president yakoze eki aze Toronto era ne president natukola bulungi natuwa message etawebwa bakulembeze abakulembeze bangi bakyala mu chapters zino naye yatugamba tuyingira amaje message eyo yali abasinga bagitwalanga eyokusaaga naye yali agitegeeza natugamba tudde mu ssomero nga kyo wakola nga ne kayeche yakola kakati ekyo awuliriza nnyo president ebigambo bino abantu bajja kuno ku Bulaaya ne bakola obuntu obunafuya naye yayina message etukwatako omanye abantu baagala nnyo message ey'okunywa omwenge ey'okubeera ku maato ey'okubeera mu ki mu mabaala naye kino kyatugattako nnyo ne tulaba nti ono revolutionary leader atuwa natugamba nti essaawa yonna be bafa bagenda okubeera abakulembeze mu gavumenti empya ate bwe tuli enguzi atwesibe kubanga ensonga gye lawuliramu gye yagamba nti muyingira amagye nendaba abantu abali eganda nga bagamba ate kati yatugamba tufune ndagamuntu ate yatugamba tukole kino wegamba atugamba tukole tukatuyingira amagye tukole ki tufungemu katono anyawo nkuyambemu katono kakalamu wetuwogerera tumanyi twali tukigamba abantu Muhammad Nsereko yakuba diru ye nekwatayo yalumba Museveni n'amugamba kiriza gana Bob Wine akusinga amaanyi fizikutaka okana ye n'amulimba n'amugamba gava ku social media ne bamusimba omutemu agwe Museveni omukuula bilioni omusanvu oba oyina okubanga ky'omuganda kati Muhammad Nsereko ebbanga lyonna wangalidde mu kuba diru bwagifuna n'amanya kubanga yaleeta proposal n'amugamba ngenda kukuŋŋaanya abaana bonna ba TikTok baani nga Bob Wine wayogera ekintu bamwenkauntalinga eitha mu bulimba oba muki kyekiri kyetulaliko ntalo mwalimu ne Kabata yatandikira kwogo kwogo kati bagulawo woofiisi ekyaddondo ebyaddala bino byaddala namyalo okujja mu pureyo office gyolaba ekyaddondo ate yegenda kola nnyo muyokulonda biryalimukaaga kubanga bagenze ne badda abaana abasoma IT nga bamusobola omusobolera ddala okeera nga agenda mu office kutuula wali ku social media ne babuuza kaye ayogedde ki kati oba olaba right now singa nkola vidiyo eno gyokyegendereza waliwo akawunti baddira abaana nga buli mwana alina akawunti nga 20 nti kakalamu akyaza buzido mu baremi bano balina kugenda mu comment section kumbuma nakunyonyola nga woli mulimba nga we mulina omukulembeze kati Bob Wine gyogendere bwateeka post bwati bali bajja kyebakola kati kyobalaba abantu abamu nalabako gaayo ono ne kanisita bagamba kiwaanyi mubiati ye yajjako gundi comment nazijjako nga mwei kati waliwo nenkola empya gwe tosobola muddiza yateekayo content amanya kubanga bali bamanya YouTube ki kubanga ebiseera ebyo gaayo yakyazizanga tamale nga ye gwateekako kati ate n'engeri gy'ayogeramu ayogeranga opposition akulaga ne t-shirt zayambala kati comment azijjako lwa nsonga akimanya ekigenda mu maaso kyebasembyeyo okukola era Muhammad oyo bw'atagula nnyumba Bulaaya ku luno egenda kumulema namanya nakola bwatiyakoze miliyoni musanvu gozimanye gwe biliyoni musanvu namanya nakola bwati for the first time bakutte ba TikToka mu Uganda yonna ne babakuba ekyankwanze gomanye kitegeeza liri essomero batutraininga byakijasi ne bakulaga nti babatraininga byekijasi nobba teekamu eno endowooza nobba teeka ku peroolu ogenda kati kulaba abaanaolojeyenyalemu batya nti buli lunaku bagenda nga fulumya content omwana omulabe ng'azannya naye gye kaggwera ng'ajerega ng'ono ow'emiggo ow'emiggo omulaba oyo ali protected abaana bave nako muganda wange ate bali abaana bagezi lwa nsonga takulaga nti nno weenaalimu era bagezi bamanya ekyo kisuula tukoze tutya olina kujja neweefuula kyovola kakati muhanja abawa platform bakubye ne mumali yekikati azeeri babawa baba bamaze obazimba kati ogenda kulaba nti ojja tuuka
nti Bobi Wine wakula ngecha abadonga ba mukubye kanista yo mwana jachiza nyemu comedy chigende viral balabele nokae omusaje atulimbye kati ngamba bana Uganda bwenti ato muvubukoye ratugenda muoningo yo abantu bonabe mulaba bonna for example mwenze ndi mulokolewo kati mwekamba budi mugendera nakoze video era ndoza tujja jiddamu ne ngamba pasaserwa davayo yogere ku kino lwaki abasumba baba lokole baba tekamu abasumba ba Museveni kwali abasumba ba Yesu na ba Museveni gwojo genere omusaje yakuba era yagera okutta besije musumba wabalokole mu police kurayije aina kanisa mu barracks musumba kurayije gola banuyu olya omusaje yakuba abakalamo jabitegera mpo kuba abanyoro emboko mu kanisa ngamulesenga apo so bakero kujja ipana nyibyenga ma maje yakubye Bobi yakubye Bobi Wine na kucharo ainake kanisa ainake kanisa manyawa ile ifana ibyalese bila basi sene batula ngoyo yoyo abubi na batula ngoyo katika tukubulile kamba emanyangwa awo tuli clear uliliza sebo tatu mzee gendo labe emanyangwa inze natula kachiko ka Bupak baka cha Bombolo United Pastors Council kava kata ambulo kuva kusapulo kagwa paka manyangu dedi ya mwana wa Museveni patients nga zeyeyo emanyangwa omusajja neba ngambye zembade namjukide bujukizi nenga omusajja oyo yali muwembure yakuba abantu no baba during covid ye musumba wawo abasumba kati Museveni yalaba abalokole bayina numbers nateka wa makani era chovula okulonda ekuwa kuna tero kutuka bayita abasumba basemba bayita rugogawo ne baba kunganya ndala ba Kampala agenda basinkana bwatu nabateka mna ababe chenagambi abasumba abalokole muve mutwaulire mutubulire mu abasumba baba lokole mwafuka ba Museveni nga bayina bako sakuta bantu mutimine mundu mutabantu okalicha dio mukade we kanisa tusoka tudda wali wali wabadokonye kubanga enesa matwaso kan tujikona ko wamma nati chali Uganda kabata ne bavawo bubinono yaba TikToker bavawo bubinono kansira yana ekola balance story kabata nga buyigana nagamba kayo olina ekigendererwa kiruwa ne tuvayo ne tujjano kati kikomyeewo newe mukyogera niga kiraba iwe kiri kwanga wona kuyiza ekintu kyolabira ko dalanga akantu kabwatuka Noka salamu Noga manjo yazanya firi Abana baba Jessica ngereze nina guy gwe nalabye nabadde nkoze Facebook ngachi nyonyode kiro nenda ba guy ngachi nyonyorate actually ate yavudde nalaganti ndoza aliko majega bana bya Iraka bitya laptop ninga okay nabadde ne one ku Facebook ngachi nyonyura chebaita kanista emundu je mwarabye guy yakwata si tia gas wa bulijo eche chimwarabye chimundu ekinene Mubamu kanista of course ngachino bwechi. Nikuwa pu nechija kati enjawulo yesas ne kanista ngenda jikunyonyora wanu mbufunzi. Ne sounding bomb. Esasi weli kuba omukono guno kulaba. Esasi liso litamu. Likuba ne litamu. Kati abasajja abafaransa. France yesinga riot police yakabi kubanga yesinga bakone na. Musiona. Kati basoka ne bakora tia gas. Abafaransa okumanya obazibu. Bubati zura ntuwa inabafore na bandi. Nivakura zi kaniste za kabizika. Zibaye disablinga. Ubaba goba omuforena, mufuransi. Ngoduka. Bweba kuba tiba kuba bukubiti ya gas. Akuba kanista. Teba ansongo katigechi nechini. Bwechi joku kubechi gere. Techii itamu. Chikuba nechuavye gumba lino. Neti ya gasi na watu kawo. Ntiwogwa. Neti ya gasi na kuingia neba kusanga hao. Nole mara neba kusiba. Era mu France woraba nga right policing ezeze duka abadugavu bonabona duka obagwa kutaka obatusola kuduka kubanga omusajja ajja kukuba kanista either kumutwe walaye obe disabled nti bote bafaya aba France tibafa kuba foreign aba ri France kachobora babakora zi kanista ezenene nga ziringa ziri dead lo singe mundu titofa na you are disabled bwakuba okugurwe gumba bali yabya kati now America yene ekola tiza masanyalaze. Katona lyose nakireta America kubanga ewabwe waliyo nyo human rights. Okukuba ekyo nomenyeka. Polisi ebejja sasura America akola ki? Nekola tiza. Era America bayine mundu. Ngojje ku bino byakwa era abawala abasinga abatambula ekira solo kagula. Nasika kambwe nga paka polisi. Kati polisi ya America yakola bweti. Tekoze sabine byokukuba ebigere.
baine mundu achikutunuza mbwati nekakuba nekajaka anuka masanyalaze bu noka kanya kati America ezimu ziri muno olutura nesuka nawo ekoleta mu America waliwo engudo ngabana bavuge motoka babbe basoro okuja ne babba emotoka ngazidduka woba aliyo la film ya Fast and Furious kati America police ne bakola ebintu ebi basobola okuba emotoka ezirina bazita za sport ziba na masanyalaze mangi baka kuba kuyingi Ferrari emotoka never disabled yo yeah amasanyalaze nega sala mukugereza what France does na America chekola timu America tibasola kukuba kino kintu kwabya kigerenga police obojja jiwabira basasole sente nyingi bakuba tiza baina ne helicopter jikuba matala mangi kuba mu lwaki ba gonyini nyini osala speed kati now France never te kuchino neyongera mu ekirala sikwabya bwabya tiba kuba kino kikanista bwekibate kikwabiza kisolo kulumya fragment kati now kati awengendo okunyonyola fragment yezo bamanya nti singa mbadde mwekarakasa batano ne tukuba omu ne tumwabya ekigere ne bana abalinanyo fragment zibakuba kakugereza ekyokulabirako abamerika balina bomu ze batega si mu nsi zaabwe mu bawara bwabo bomu eyimuka ogirinyako bweti neyimuka bweti wano nga mu bbanga si waggulu wano kasite eyimukako bweti mukwabika eyabikeeta omuntu nga lukumi fragment buli muntu yenna waali eitha bakwasiza olubuto oba mutwe biki ezo bomu zibadde namuzisa basadde nnyonyo munsiza abawarabu kati obusiru bw'abana abaana gye bannyonnyola nalabako ne muganda wange muto wange ng'aseka ngaseka bobwaini ngaseka nendaba ne muganda wange Jenkins gwe mmanyidde dda nti atambudda mwanga kino yandibadde akimanyi bwe baamukuba omusajja kye bayita fragment zayingira mubiri bwe baamutwala ensambya kati ate kati nvudde mu by'okuba omwana w'omujaasi nzize omwana w'omusawo nendamuganda wange Jenkins ng'aseka agamba ne bannanga omuntuate naye teyasooka kikkiriza nti bakubye ye mumbeera eyo teyategeera onoomwana ayitawa yeyategeera kino njagala bannange njogera ngo era nategedde Remy naawe kakalaamu temuddangamu okulowooza nga bwe twakola tumanyi nti omuntu ayambala ettaayi omunene bw'ati atula mbu yategera okusinga for example muganda wange yagambye bw'ati bali abala ne bandisese yagambye omusajja namulabye kubanjukira omulaba bwoti munene yakulemberaku kampuni yakabi yabeerako e Bulaaya ti naye babu waini bamuteekako batya ebyuma by'emitima ng'ate bamukubye kigere walayi nalulidde nga kinnumye sitera boogera mannya neŋŋamba I thought at least ye ng'omwana w'omukyotala kubanga oba olowooza ndowooza abakyotala bategeera nnyo naye kati kangugereze kakalaamu bw'ogenda mu ddwaliro bw'ogenda wano olaba akantu okusiba omukono abazungu tebakakati wogenda nga bakkubye kyekino kuteeka ku mitima ezizoolaba waya ezo waya bazikuteekako lwa bintu bina bye baba bagoberera one tebakuteekako nti oli muyi baagala kulaba musaayi gutambula gutya puresha etambula ety olaba impalusi gyatwala owulira kubanga fragment zisobola okuyingira ne zikuteekamu obutwa ebyo ebintu basobola okikuba nga kya butwa wano ne balaba ku tekinologi aliwo ng'eddwaliro ly'ensambya ne bagaba nayo omusajja ono mulaba ayogera naye wano wetulaba impalusi zigenda zikka we are going to lose the guy pressure ekisinga okutta abantu tambala emirundi siniya ekyasinga omusumbwa puresha yekokka puresha weba waggulu its ok naye weka osobola okuba ng'oyogera n'okutuka kati baba bamonitaringa nti bobwaini togenda sooka osigale we monitor you for 4 hours tulabe nga you are steady tukute okitegedde ekintu ekyo ekisembayo omusibako ekisemminti fragment zamuyingira si wanooka we twalaba kuba wano ekiba kyamukuba then fragment zimuyingidde enobaziyamu ebigere byonna biraba biri kamaakatibano abantu baffe tebalyadivasiomwano gwaba abantu newankwadde tebaagala Bob Wine naye bategeera amazima nze kankubule kati kankubule ekintu kimu nze olaba nze Museveni yansina naye nze wemba wenali n'oyo muwala we patience nkugabire emmanyawo nga tuteeka conference twasooka nituteeka ebyobufuzi makati nga muwala wa Museveni alese crusade okiraba era bwe yali agamba okuleeta mutabani ani taata we nga taata we ajabuzi ku attendinga
sikuleta byafuze lya manyanga jolabe natulanga ku bupaka badde go tulaba bupaka bachita Bombolo United Pastors Council ngatwa ko nga youth pastor ngatajona ina information ngatwala okuba kusapolo manyanga anti kati abantu baloza fe twakagwa mu makanisa nagamba mzee wange is the first ordained pastor yabalokole mu Uganda chovola naga iserwa da bayobeko choyogera kakati now ichino kusiba nti wano ebutage debi mwe bamutaddeko nti abantu bagereza nane omukazi ngali yuke omanyi sibuli muntu ali ebulaya nti ategeera nga gavanera bechuma chomutima nene muto wange ngasi olaba omayiro achi abantu abasinga tumaliriza tetufunye chetwagala tuliwo mentioning omuntu yalo ndamula loza nzego bagami na vaina asala sala mu bibi so tusoka tugende pe ko chakku Okay, but of course we don't care. We're in North America. Why would I care? Home. Because katinjogera simsau ne baba kulya marwali ogaba mama bafe nga we know bogendo kuteka kebi matisegeza anti oli mu nalabyo omwana omu sija mu mentioning nga manya kwa oganya yagamye anti nze tabate katata wange byume byo nga muyage enda kufa ebyume byo wogenda ku Roswell Roswell ojimanyi de dollar kateli badde lisinga okuba expensive mu Uganda liri op onalimanyi opposite Gulf Coast bogenda boti no balubuto ezo weze mulaba baliko Essential bodies in ya never take our never take our never computer never monitoring. Just think is anti ogenda kufa. Tori mui katiorabo ori obu na kuba no butamanya bwa ye yo get them come in na gamba baby take over yes yeah ma baby take a kumutata wanga agenda kufa. So but then yagara gamba bana Uganda Bob Wayne Tanzania film a two Bob Wayne tasora kurisikinga bulamu bwe chovola navudeo ne ngamba Museveni. Tirekera okuteeka abanyankole mu pure okulonsa bana Uganda nti abanyankole bebaine mundu ezita abantu fulufika agamba nti eri filimu kakundiri baida bela tugenda out yegeda party yegeda yegeda mumasi anti kakati anti katira bayo kwa tuogera ko presidential advice oyo busiwe bumutawanya rwasonge mu bwalwalo musujja oba bwafuna ekiwundu kukuguru lwaki bamukube mpiso ku kabina ye yagamba wache mpiso tebaji mukuba muji eri oli na ina chalese buli akantu ako lwa buli da oli warwara damu ina chalese jaga chude burundi lwachi warwara okuguru lwachi warwara echo okuguru bamukubawo nge chundu chiri kukuguru wache mpiso tebaji kuba wache mpiso tebaji kuba muchiwu wache baji kuba mukabina kubanga waliwo ebife bitekeddwa okukolebwa kati kati ekyo full figure tachimanyi lwansonga full figure gogomanyi yali ngeringa bamwebakako full figure ngatunda bugundi full figure gogomanyi full figure baira we katika nso yinkunyenyere full figure gogoto manyi njagalo okubire king maiko simu walai ne waba kusasiranga kusasira ajja kugamba kino ekintu full figure ye muntu petwa tutambula kutweke ngajanga nana bila ngo fina tumtunina nana abana atawazao na tumugamanga na irwacho ogera wetu tude no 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 okola ki chobona no okuleta simple ke na gama yazadde mpulu pika mzadde mutu toende akole simple ke ni yogera na ye omusajja na ngamba yakwa yakugamba yangamba atone yasoko okuleke guli leo yes nabuza ye muzadde mwana wa miaka 13 17 omuvubuka yangamba bwati ngoti demu abe omuvubuka na abera ne wino okay iwamu isipoke yangamba namuze mabale mugamba mburi ya mazima namugamba nti mburi ya mazima nadde mabali na ngamba etana nsitegera yangamba yatambuzanga bigere okuveri nimugamba kati watambuzanga bigere amanyi watukanga ogaina nanga mukuru wisdom siri wachipu singa mwe muyavange maganjo uruta weri yangamba kawanda kawanda ageno tuka mu town ewa full figure ne yiwa ka amazi kati nga amanyi alinga ava mu yamwitanga ushiboyi kola nini anti labayo gaya agamba nokwasoka bayi kabakwata mukwate omuvubuka
naye chamu yimiriza ku full figure yamuleta kuja nyabambwa anti full figure ngateli amwe bakako jukira soka ne yesawa yesawa yasoka ne esi bakufu yesawa ogede ku team bibu televu ngwa munamba idamba ene yinere chidani ne waleta kati kati uyo chisirani kwati kankubulire ku bantu bonna bonna mu 7 bayina naye nyinyi achimaint yakole ori president advisor iyo mu 7 kati kati mu 7 abu 7 ya china makuru ne byaleta bebo chovola ba Alex mkuru ya gamba sipoka ya kuwa mwino ya gamba omukazi ne wachi ba Simoni bonasi bangu wali oli simple Simoni sipoka chi aina ine bitundu bya chama biti bundeze kakati wagwa kuli kazi ngali libulidwa libulidwa liye bakako kubanga omukazi oyo mulaba nkubuli amazima nabera nabo omukazi abo weeks 3 ezo judde bwenti nemba iganze to inacho nimba kushami to inacho nimba kusasira to inacho nimba ku full figure kwa baba 3 Manyona alina olusu ono kumacha luba lungi ono bwichi bwino tayambala mpale ono bikozi bwe mbamanyi abo ndo kibuza King Michael kubanga weeks 3 nga tutambula nene King Michael na yamanyi bingi to era oyo tebakulimba ngo oyo mukazi yatuka nga teli amwe bakako nga era chovola bakaka akavuka ka simple ke oba yali mu chafu chafu katu kati kati chen kunyonyo ni ere ensu ensu akakana ka simple ke byaddala wakubanga kali kanaku nga kakubeli ndoza broker kati omvu omwalo ono oyo full figure ndoza akalimba limbanga naye yakaitaka ko bitundu byako byachama ere byaddala luno olubuto lwagenda okuyinga sawa ndema akuwa babere munyanya kwayagala fiye wano ndozengeri je kali bachita batya nechikwata yo kubanga akana katambuzanga bigere okuve mawanda eraze ne unya full figure akana koleso kukora ke byambyone ne kamaro kutuyani aka kiro kiramba notaka wayo 12 kutambula kudda kundi kawanda kati yakakosanga chimukozisa kati akana ndowozanga yali amanyi menopause yazingira mudda kati kumbe akana kamukubye penalty kati akana kale no kugira bwe kati ngakana kamuzeje ubu bwana bwa buzibu kwanga akana kitekegana kali kakubika broker katambuza bigere kuve gomanya kuve kawanda no tuke kagoma kati omwana koka mulaba kodi omwana koka mulaba kodi simple ke kati kankubulye tebakulimba noti omusajja go baba matino ya yazala mu furupiga musajja choyo natava nayo mbwa basiba wali ku kitanda natava nayo simple ke gwa kugamba simple ke nanyini mwana DNA kubanga DNA za rubale wabo ya mugamba ya gamba mwana ne bigere mu kabere mu mumpe tumulaga abantu baga yena liyo mu koti waliyo batu wala kwagira paka mu koti ali ne kale kale gatuwe Tatu kapaka mukoti. Ne kati akana ngakavu. Mureke mutabula. Challenge nga DNA. Leka nkuka katubu. Bala bika yali mukomere ejo. Bamutunya. Edda bamtraining amateeka. Umayo bantu bamasiba munda. Umuntu atuke kisira. Nochi bachibuli batisa mutise. Umuntu abera munda. Ndoza basiba ne bamugamba. Muboli kumazima yogera kino. Mukoti machindi mitwali ngatuwa obujulizi. Basoka yo zadero akana ne kasoka kamchunya ne kamugamba zadero nakani akamchunya simple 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 kali tatutide mukodi katinga omanyi bingi zadero sati omanyi bingi omanyi zadero yamugamba yamugamba hata ndi ko kunyonyo nakakuwaya Anyonyo lichuli mukazi we babe akata nyonyo. Era kamuka kamutika kamuli bulala. Era zadera ka oyagala kummanyira. Ngomla muzali ali puchi. Ngomla muzali zadera kuchichi. Adi omwana omwana yagamba. Jukiro musange kitufu chichirindi. Omusango guli mukoti. Mulala. Gwali gwa ono yavumani. Simuzalamu. Kati omusango gwaliyo. Omusango gwaliyo no yavumani. Simpoke yafumani. Kati ize batu wala mukoti. Mwenga muri kuchira kumugeno. Abatu wala nga abajulizi. Ba witness. Simpoke yavuma fu. Kaisa konsilike. Kati abantu mukomerero nnyo. Kati kati bigenda kuda bo bituke. Ate bigenda kuda. Yesagala ate kuda bo kugulubali. Ate ngo. Nenga nze utugenda mukoti. Tosalamboze yo. Mugenda mukoti abantu bakula bababo akalamo manyinti abantu banji bali tebachimanyinti no mukoti omusango gwali mulala a musango gwali mulala
Hati abantu bakimanyi. Omuka yagamba nze. Omuka nze yangamba ekigambo ngachinge kya bomu yangamba mukuru wisdom. Leko na soka tukuye byali mu court katono wisdom. Omwalo omukazi oyanzu kusanga ekiro wa yanzu. Ekyo kyo sijja kikakasa. Nyechezi jukira. Leko na tubulire byali. Musango gwali mu court gwali mulala. Musango gwali mu court gwali gwa kuvuma ngo mwana yakozese omukutu. Nga amuvuma nti alinga enkima aliga afaanananga biki n'ebirala bigwa mu kweyo. Ffe ekyatutwala era nga batugamba ffe omulamuzi omulamuzi atugamba twakyaza omwana ne tumuwa platform n'atuwa n'avuma content n'avuma omuntu ne mugamba w'ekitiibwa omulamuzi wabanga ayinayo akatami ng'omwana atudde wansi n'avuma omukyalo oyo nga tasaba bwenkanya bwa mwana bakaleeti okitegedde gobi gambo omulamuzi mundamu muli mu chambers imachindi koti kubanga bagamba nti akatambi akali mu mini nti omwana ono yayita nga kuno n'avumanga yayita ku mikutu gyaffe n'avumanga omukyalo oyo ne mugamba ekyaliwo twavuga story nga bwe yalina obeera bwe yajja ne musindikira omuvubuka bamuyita makona sawa zino ali ku NBS akole side of the story ku allegation ezali zigenda mu maaso n'atamuwa story namugamba atabyogerako kitegeeza omanye owamawuli omuntu bw'aba agenze ng'afunye ayagala side yo n'oba owuunye buwunyi gwe oba okoze kugwa so nze sirabako we naganira balancinga jasi bwokuba nti no e Uganda twatuuka time nga tolina muntu asobola tosobola kweyimirirawo nti nogamba nti kiroze kino kyeni na kino kyeni naye oba otunuulidde story nga bwe zajja ze runninga zonna story yali balanced kubanga side yo twaginoonya okiwulira ne tugenda ne tugifuna ne makona n'agikola navumbavumbe vunyo makona yali agireeta ku mukutu gwa era gyoyi story bakuba ebisinga twabije deni na ne batugamba nti yamuvumirako nga taliiko ne tugende wa minisita nakiwala kiyingi okwongera okufuna obwenkanya oyo omwana ne bamutuuza mu emachi ku minisita ya jenda nakiwala yennyini yes linda kukaye nebamukolako interrogation yes yabi kugamba omwana oyo nange kayogenda kujja lindako kati ekyavaayo wanabali interrogation y'abasirikale abanakiwala nebamugamba bagende bakole gwaedi y'okunoonya byeni ebakakasa ekituufu okiwulira abasirikale ba minisita nakiwala ng'akyali minisita wali wa UV bamuyingiza mu kasenge nga basirikale abasirikale ne bavaayo ne bagamba nakiwala ebyaddala omwana yebaka kufulufiga wabula tugende tukakase oba dieni echi omusirikale waga kubanga nakiwala naye yalina kino nti naye nduuza tamwebakanko kyobola fulufiga yali amanyi amazima abasirikale ne bamuwa ripoti written wanifikira by that time nze nga ŋŋenda wa pc mutuzo kayogenda kujja lindako Simpoke Junior. Zanero agikola njikola kiza ajiyingira mu luvannyuma bambi ajiyingira mu second phase ne bamutwalira mera otukolimira okufiira eno yonna yonna tukirimu fenna eno gye tuli ate yajjanga tazikiza phase eno gye batukolimira okufiira tukirimu fenna naye yakigwamu bwatyo so wetugenda mu kooti DNA katubulye DNA akasokona maleyo kooti echa kooti tuli mu kooti nze KZ ne Zanero omulamuzi abawo era abayo nange nzirayo kati banga mambo nina sente ezimu zira li nkwata ngeza ezachi eza ezo ezetwa janga ku bantu okola DNA omwami oyo omujukiro wa America oli Martini yabawa yagamba yali free ali bwe ba DNA yaja kuwayo sente Martini mujukira una mumanyi kati oyo yasindikanga sindi yasindikira omwana omulundi gumu nezo zeyatekanga yeza kofi simanye kofi zonna bazibalansinga lumuti fenna baziwanga ne Martin yali aze kuwabira yali alina obujulizi
Era etwali mu kupiganga nabo julize. Etwali mu koti. Martin yali good Samaritan. Etwali ona abumani. Etwali mu koti. Nga ngebe na ino mwana atwekaliza mungu mwana amugamba. Omwana simpokeze na mupako. Yagamba mchana amugamba, yagamba mulamuzi, wechitibo mulamuzi. Ah, omulamuzi amugamba. Ono byayo gedde okiriziganya nabyo. Kuyeza nayo yali tabikiriziganya. Yagamba, ono byagedde okiriziganya nabyo. Naga wechitibo mulamuzi zikiriziganya nabyo. Taina chayo gedde chichi. Cha bulimba kuba sina we nakutulira ku mukutu gwe nevumira ko mchalo oyo kwagwe musango guliwa mukoti kakati buyamugamba nti akirizinganya nacho ono mulenzi namugamba tovu tewali yo comment ina ena yali evuma mchalo kwanze sina kontro ku comment omuntu we muterawo wenteka ye chintu mugundi ku mukutu aba comment sinzili na kwasiba manyira je baba sinza ajivunanye zuba sinza manyije kumano che yali anonya bonna na link ola story unafuna obwekanya one baba bam akola allegation jone ya muzalamu unafuna obwekanya ti omwana tono tamuza tamwe bakanga aletere no koti taka omwana baba kakasati ono ye nono ne yako lechi kati nzina teka buli omunga njagala funa bwekanya bonna balasi story akale omulenzi sebo nagamba omukyalo omulamuzi nagamba omukitiibwa omulamuzi sisobola kuvuma mama omwana wakeaddemuakoalinfudde awo enkomi okutegeerera omulamuzi olwo talina otuzi yali amutidde yali amutidde mukoti sisobola kuvuma mwana wake talinfudde nayeakanakanulakiteke omumuzi What? I'm going to go to the house. Chibaita diversion okiraba esolo okubikako nga waliwo kibagala okubikene ngenda bagamba ebyaddala ne bali abalamuzi besagala abaloya abasi babakenzi bes abo erabe bali mugamba abo bolaba ne lwachabo abakozesa nyo za tarvina kyabasasura baba leta nga wabawe ekintu nabagamba full figure bayo gohuwabira bo kwigamba Museveni ayine ekintu kyazanya bolaba nga ebyekisiru ne kasita kibanga kigira amawulire Suppressing ekirala songa enkulu chovola abana omusango gogulaba teri mulamuzi nga asoma obulamuzi ono namugamba muvunana kuleta muntu kuva ku mukutu gwange muleta akataminga muvuma nako ate nabayite encha neruli aina gambo lileto bujulizo bulaga nti ne bavuga abana omusango banga nga deni